mani musango chobulio mundu chichi sindize bamuvunana situnabitegera so twagala faida tuyambe kulero wenkanya bakati netawa biri munya zinatero kugwako bandi badde batuwa bwati bayina musango bamugude ko batukirize tumwe imiri nenga natwa mumina mu familia yamu nze ngo mu kibwa musajja muzadde abana abo balaba bonna basajja bakulu bayina ba mama banjawu tuyina ba namazi tuyina ba ali bana bali bali eyo bana babaleta buli lunaku musajja muyini atambule byalo na ki nibyalo ati nzibi byabana be tubikola ki wabula gwembanda bye na ngamba wuno wakola ki Bangers and your private issues. Tegas and Bera Jalmi. Yes, Banga Bamputepu Sang was in a Tegera. I never moved and never moved up to see. I did the quarter when Badensu will bang up with a statement. I never moved to a rich rake. I don't know what is that trick. Simanyo by Abadene Mundu or by Yes in Bio Museveni, the Vesinavi Tegera, Tumrabu Tunuzi. Muzayi ali biki? Muzayi mumulabye ko batemuna mu buzu. Muzayi tunamulaba ko. Kati nzenga nzenga katuka sawazi. Ne waliwa abake namanyunga kitegeera. Waliwa abake nde bamunonyeza buli wamu bamunonyeza bafunde chireka basuwane no. Tatumanyo ngo budde busibye. Wabanga bamuinanga ali chireka ne bamututta yo bamutuletere wano baba namuzayo budde no buna bakwata. Batukame bamuleta sawa munana zero zili sawa. Tetugenda kuvawo wano. Tetugenda kuvawo wano ali I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Naye ate singa tube tukkaanyiza musobole kiteekamu naye kino oluyimba lwaki weewa tuli mu kifaananyi kikwatagana n'amuntu gw'ayogerako gwe yamuvu
erinnya lye bayita Nantaba liringa abuli buli omumu alina amannya tebaalituuma yeeka mu kika okitegeera tebannayimbako nti nno bayimba Nantaba tebannantaba gundi n'ekifaananyi kye ne bakiteekamu kati ekimunvunaanya kifu twagala Kiweewa bamute g'emaanyi ge twagala wano ge tuteese ku poliisi ya wano baleke tusibiranga bintu bitaliimu ffe tuli bayiiya tegasobola mmanya kukolera ku kino era tugajja kutandikira ku Kiweewa. Tulina kumala gakkiriza kubanga baleeta etteeka lirina okujja abayimbi balitunulemu balikkirize nti tuufu oba tuliganye bo tebajja tusalirawo kubanga gavumenti si yalina otusalirawo ku kintu kye tulina okukola yalema okukola kiri ekyetteeka ly'okubeera nti ennyimba zaffe zitundibwa ekole bino ate ebyamateeka okutugaadi nga bye twayiye edda naye yadde oluyimba lwange swimming pool farm kubagojjo mpaako amateeka mbu okuluwandiika olina okujja gye ndi malo kukiriza mbokola video nyino kujja gendi bwomanyi hati gwemba ntese mu video ya swimming pool oba ya farm nimwe nkikunyonya nti ngenda kusiba farm tujja kitegeera bwinanga ngenda kusiba farm ojja kulowooza ngamba bisolo sonze nga njogera na kintu kirala nnyo kati ati ali mu kuyimba mulala nnyo tukweka amakulu ngono we yayimbye Nantabawe n'akweka amakulu mwejo wabula besonyiwe ebintu by'okuyimba babiviireko ddala oba sente bawulira nti zibabuze nga n'ezokuyimba zebaagala banoonye endala banoonye baziridde mu mafuta baziridde mu biki bino babireke ebyokuyimba tebabimanyi kino temukyabanga okutandika okutiisatiisa abayimbi banagenda nga bakwata tutiisa naye ffe tuli bagumu era mmwe abayimbi abali eyo yonna yina abekyebase mukyali awo mwekwatiridde mutya muveeyo mukozese eddoboozi yaffe oba kweyambula masaati tugambule oba mpale twagala kintu kimu bave ku tteeka bave kuyimba kino talent twava mu kyalo nga tuzze ebitabo byaffe sibi ebyamaanyi ennyo ne tugamba talent eno tweyimirira gavumenti erina kintu kyezzeemu naye tugamba nti egenda tukwatirako nga ba artist abali mu kintu kya music kitegeera omuntu yamanye bwakuba ekifaananyi ne ŋŋamba nti ŋŋenda mukubawendi kati mmale okutwaliambuka kati ŋŋenda kukuba Museveni ekifaananyi nkimusiige kitimbibwe ku ssaawa ya Queen mmale kulaga we ŋŋendo kikuba nyina kikuba bukubi nkibaleetere mbagambe kiri kino ono ye pulezidenti w'eggwanga bwe kati muŋŋamba mutya nti ate mmwe mumpeeko ku magezi gaakyo mwakisomerawo ekyo bave ku atyomu.